Omuvubuka Dani Kavuma Sekidde yamanyiddwa nga Mekemeke yeekokola mukwano gwe Ssennabulya William gwe yafuula best man ku mukolo gwe bwe yali ayanjulwa na Lure Evelyne. Dani Sekidde abadde akyaziddwa mukozi munafanu ku Delta TV akola pulogulaamu ya bintu bizibu Nasali Lidia. Nakafuna comments bbiri nga buli omu abasajja bagamba nange mukazi wange omusajja akola bwatyo. So kati gulabika muzee gwe. Chokeche unyisa Dani ya Kavuma Sekidde ate yali best man we ye Ssennabulya ekiraga nti bonabe diro muzilo gumu ngo kulwa omukaga lwa sabiti ewedde Ssennabulya lwe yakola omukolo ogujja Evelyne mubakadde be mu butongole era omukolo guno gwali buyala ku lw'emityana mu disitulikiti wa Kiso. Sekidde yawulya ekinyegenyege nga kimukutte n'ayagala agende etabe ku mukolo wabula ono n'alemesebwa okutuukayo era waliwo akatambike yeekwata ng'ali eyo mu nnimiro. Ano mundabye nnekanyekanye suuti eno nakoma gyambala ku mbaga yange na omukyala gwe nali mmanyi nti alina amagezi kumbe muyaaye kuyita mu nsiko kye kyokka. So chobo manya ndi mabegeno womukolo kati okuva olwo esuuti ze yanjuliramu ne Lure Evelyne za sibamu era za sulamu ng'alaga obutali mumativu olwa best man we okumulivula. Gw'omukolo gwaliko abantu balubatu ddala olw'okwekengera ebiyinza okuddirira era nga n'abamu ku bannamawulire babeekengera era ne babagaana okutuuka ku mukolo guno. Kati Dani kyayagala bye ebintu byatwalira abakadde abazala Evelyne ng'amwanjula babimuddize era agenze ekabowa mu ggombolo Lubaga bano gye bawangaalira wabula asanze beesibidde munda mu kikomera. Nti bwe nali nyambadde ku mbaga kati mba nina okwoma togende mu bazadde nga Tofana na bubi. Abatuuze babadde mu bungi nga basaakaanya era nga bakira balumiriza nga Dani bw'alina okuddizibwa ebintu bye kuba baakuwa abakazi abayaaye. Dani mu kugenda okubanja ebintu bye tapo ye era agendedde mu suuti gye yalimu nga yanjula na Lure Evelyne. Kati omukazi ekisinga omuke yani alaba akafaananyi k'omwana akooyo ng'atoli si mwana we n'agamba nenda. Ye ssentebe w'ekyalo kino nga y'omu ku beetaba ku mukolo nga Dani yanjula Evelyne mu bakadde be aliko by'atubuulidde. Bulungi nnyo isa kutalitya eba nga aliteeta buta bulungi epalamenti efune okutegeera ku luno kati bitandisa okulabika kwasimukeso ogwono. Ne n'abakyala w'ekitundu kino nga yali omu ku bafumbi ku mukolo Dani nga yanjula Evelyne era naye alina by'atangaazizza. Kati nanze omuzadde kuganyisa ne mutabani wange laba olunaku olulala otaweereddwa oba nkyobaddi akomewo. Kyokka Dani abadde akyali wabweru nga bw'akyalinda ekiva munda ne wawulikika eddoboozi eriteeberezebwa okubanga lya nnyazaala wa Dani nga ye maama wa Evelyne n'atandika okwanyisiganya ebigambo ne bba wa muwala we Dani. Abatuuzi bawagidde ekintu Dani kyakola. Dani atubuulidde nti siwa kupondooka ng'abanja ebintu bye okutuusa nga bimuddiziddwa. Kati ngenda kuyingira munsabire nveeyo n'ebintu. Waliwo n'entebe zirengeddwako nga zifulumiziddwa mu nju. Dani zaagambye nti zezo ze yaleeta nga yanjula Evelyne nga kati bazifulumizza ne bayingiza ez'omuko omupya Ssennabulya. Lindirira ekitundu ekyokubiri eky'emboozi eno. Kiyingi Moses.
Delta TV Amasukulumu.